wakati mumbere yo yata kulekera nesalawo nayo ekalube godo ku bintu ebimu bye Yesu bolera nakutegezeza nti emyalo kunyanje nene Azov Sea ne Black Sea Russia yaddawo n'okuseka neseka nereta amata amalwanyi okuvebule nebwe mu buli ekisoboka kitongole ekisoboka kubamu eryato nebirandi badde lyamwe nge bandirideze basobole okusibawo kubanga bamanya nti awa mawanga ogenda kuboga kutemba zombi komunya mpuliriza na kunyonyode era kanziremu kunyonyole ndi ku Azov Sea ne Black Sea Russia wetegedde ng'emyalo egyo tegikkiriza kuba nti waliwo yadde akenyeenya okuyitawo ensi Ukraine ne Russia yennyini n'ensi ezeetooloddeawo ennimi bafarmers abali mu agriculture ne Belarus eyo nayo ogitwaliramu bebamu kubasinga okulima mu kitundu awo era ensi ebitundu bingi ku buli kikumi tusibiddewo nnyo olukoba ku nsi ezo ssatu kubanga nakubuulidde nti zino zibbiri supu ezitakyawera kati kubanga eŋŋano efuusa akaŋŋano tugenda kutandika kwogera nnya supu olw'ensonga nti eŋŋano ekola capati zino zetubadde tujjamu bbiri supu tekyawera ntono nnyo ku katale olw'ensonga nti Azov Sea ne Black Sea pots eze yambisibwe gwange lya Ukraine edisinga okulima eŋŋano n'okugitambuza mawanga amalala wasibe kakati gwe mulunya mpuliriza amawanga ne gatandika okusala amagezi kubanga enjala kakutiya enjala tolya mwana eyolekedde okutwambalira si ab'omu Ukraine bokka si ab'omu Russia nedda ne Uganda wano naffe twolekedde okugenda mu njala tolya mwana kubanga eŋŋano tetulina yaffe wano ne bwe tubandoza kye twasinze okukola ku ŋŋano kwe kuba nti kugiddamuko ne tugitweka mu mbeera eyagalwa naye nga ejja okuva mu nsi ezo nga bwe nkubuulidde kaakati bw'oteekako ensi endala omuli Ethiopia ensi endala omuli Somalia nakubuulidde nti ekitongole kya World Food Program kigabirira abantu abakunukkiriza mu bukadde 13 Uganda wano tuli abantu obukadde ng'ana mu 5 mwendo guli awe gutyo kale ne bwe tubaana ana mu 5 kakati teebereza nti ensi ekitongole kya World Food Program kigabirira abantu kyenkana Uganda eziweranga 4 oba 5 kakati teebereza ng'abantu abo bonna be batayina mmere kyekyavuddeyo ne kirajana kiga ndi bannange bwe mubanga ddala musobola mulinamu omutima ogw'obuntu kale tumanyi muli bakambwe naye ekigambo ky'emmere temukizannyirako ne Russia bye yayogedde nabikubulidde neega nti hey ndoza mukirabye mulabye amaanyi gaffe ku bintu by'essala bino bintu by'emmere bino tubirinamu omukono naddala nga tukutaawo ku nnyanja ezennene ewayita emmere etambula mu mawanga ag'enjawulo kakati amawanga bwe gaalabye nga biriwo ebityo olwaleero ensonga ziri nyenkandaggo anti ensi eya Ukraine esinga okifiirirwamu etegeezezza nti ekituufu bategeezeddwa abadde no Ukraine minister of internal affairs Antoni Garashenko onumuwi w'amagezi mu ministry eyo eya internal affairs ensonga z'omunda mu ggwanga erya Ukraine naye ayogedde yeesimbye gyalinga omusezi agulesowani nagandi ekigambo tukiwulidde okuva mu ggwanga erya Amerika batumatizizza era abanga babadde beeraliikiridde Russia bw'enaabeeganya amagezi tugafunye nti Amerika ebakubye akaama nebagamba nti gana amampaati ageegoloza omukadde Russia ng'anaawanvuwa gagenda kumuggwa kubanga nti kati ekitongole eky'ebyokwerinda ekitebe ky'amagye Pentagon kiri wakati mu nteekateeka okuleeta amaata ag'akabenje gali agaalagirwa bagaleete kyokka bakyasala magezi bagawe buwi ensi eya Ukraine ebenga yegenda okugakozesa kubanga oluusi awo kyetaagamu n'obukugu
obwenja uru kukozesa amaatago banga kine ekizibu ekiriwo olwaleero kyetaaga kujjawo kati kikonge kiri mu kkubo olutalo lugenda mu maaso naye abantu bwe basakata kati awo tuba tutandise okulwana entalo bbiri ate okimanya enjala bwe banga gyeri n'obwavu tobulaba kati anti ekyobugagga kisookerwako mmere era bw'olaba togirina n'obwavu bubaawo kakati ate nakugambye nti okulya mateeka osobola okuzaala omwana n'osalawo obutamuweerera osobola okuzaala omwana n'osalawo kale asiibe nga tayambadde ng'abalala bwe bambala naye tosobola kusalawo obutalya kakati ekitegeeza nti guno musango munene gwa naggomola Russia gwe yazza era nti lutunuuliddwa ng'olutalo olw'omulundi ogwokubiri mu lutalo olugenda mu maaso mu nsi ey'Ukraine lutalo oluyinza okuviirako abantu bayitirivu okufa enjala bw'okwata ku myalo egyo egiri ku Black Sea ne Azov Sea ensi yonna oba ogenda kugirumya enjala kakati America akamaneeka kuba Ukraine era Ukraine n'evaayo neyeenyumiriza ng'olugunji olw'ettulu netandika nti tuwulidde amaato agagenda okuba amaato ga Russia gali mu kkubo gajja era naffe amaanyi we tugenda okugajja bagenda bakuba babaleke ne mu kkubiro manya akaana akatonga wakagambye nti nja kumukuba nga kakuloopedde ani mami una nkuba agati nja kumukuba kagenda kakuba kalionza ganja ajja kukuba kakati ne Ukraine awo weeyimiridde egambye nti tuli mu kwogerezeganya n'eggwanga erya America banoonya kubanga waliwo obuzibu ebyokulwanyisa bingi ebibadde bijja mu nsi ya Ukraine nga America yeebiwaddeyo era twawulirako amawanga amalala nga Bungereza nga Russia yeewaana nti ebyokulwanyisa ebibadde mu kkubo nga bijja tubikubye Russia weenoonya kakati America enoonya ekkubo ettuufu wawe eyinza okuyisa ebyokulwanyisa bino kwe kusalawo nti oba babiwe abamu ku banywanyi abali mu mukago gwa Europe gye biba biyitira bikiibirize bituuke wano mu Ukraine eyo nayo ensonga ekyali yakusala magezi naye waakiri ekisaliddwawo kiri nti America yagambye nti egenda kujjawo ekiti ekigudde mu kkubo ly'emmere kyekirasha ekisinzidde ku mayanja gano amanene ne kiryoka kiziyiza ekkubo omuyita emmere kakati beteefuteefu bagenda kuba battula naye gw'omulungi ampuliriza akalina abiri otega kalaba kubanga nakubuulira nti amaato gano amalwanyi gaba n'ebintu bingi ebyenjawulo era Russia yeewuunya nnyo kubanga awo we tuvudde mu mwezi oguyise baakuba eryato lya Russia eryato eryakabenje lyempita eryakabenje lyeryato eryakabi Moscow baali kuba nakati we twogerera likyali wansi likkirira terinatuuka ekitegeeza nti tebaafunayo magezi gayinza kukozesebwa kujjayo lyato li Moscow eryato eryo lyaluma Russia muganda wange n'okutuusa kati Putin buli lwajjukira agugumukanaga busajja bwankubira eryato busajja bwakuba eryato lino lyeryali eryato erikulembera amaato nga bw'olaba gano ge nkugambye ge bakozesezza okuziba emyalo gino bwe baali kuba n'okutuusa kati likyamuluma ninga kizimba kakati eryato eryo tekinologiya gwe baakozesa okulikuba yali waakika kya waggulu kubanga lyo lyennyini lyali limbega lyalyo lyo lyennyini lyali ddwanirizi lyalyo lyo lyennyini lyayinzanga okulumba ate ne liziyiza kyokka obusajja bwalizinduukiriza ne buliyita kulitalaba okukakana kati liri wansi eyo mu nnyanja mu liyanja eryo erya Black Sea kakati ekitegeeza nti amaato gano agasigaddewo nabo tekinologiya oyo bakyamulina kyova olabanga mu mazima tekiyinza kubeera kyangu kugamba nti tugenda kukuba kubaawo mangu naye era nga bwe baakola guli semuto wattire gege wazo omuya ne ku mulundi guno beteefuteefu era bakyogedde runye nanga nti omuziziko ogwo gw'amaato agakuta tugenda gakuba kubanga kisoboka olaba twakubaliri naye amagezi we gakyasalirwa kwe kumanya ani agenda okuba eggwanga erya Ukraine lyazzeemu okulaajana nga ligamba nti waakiri balyongeze ku byuma ngo jeko zino zijja valini n'ebyokulwanyisa ebirala byenzize nkubuulira nti babongere ebyokulwanyisa ebirala gumulungi ampuliriza omulimu kikyali kituuza tegunnaba tebannaluba kakati ebyokulwanyisa ebyo
bisubirira oba bisubirwa okujira mu mugugu ogwensimbi ziri bilioni dollars ana ezalagidwa seneti ya America ne bakandi bakiriza baziyisiza zisoro kuyambako mu byokulwanyisa okugula ebyokulwanyisa ebyomuzinzi nakubulira ndi je tutandikide amawanga gano gagenze gasetuka mukuwaye ebyokulwanyisa singa bayina obusaali eri je twatandikira bwe banditandisiza ne bajjanga bagenda babo ku mafumu banditandikide ku migo busaali mafumu bijambia ne kakati bagenze nabo basesetuka ebyokulwanyisa bye baleta ndozo biwulira ne wankubadde nga bino byonna bibaweereddwa muli ne kiri kye natuuma empenduzo kye tuyite empenduzo wano mu World Report bagenze babifuna chokera baganti tebimala kakati esuubi lyabwe liri ku billion dollars ziri ana ezigenda okuyambako mu kubulidde nti mu byokugula ebyokulwanyisa mu byokugula ebintu ebiyimirizaawo ensi eno emmere n'ebifaanana bwe bityo kale no enteekateeka nnene naye waakiri essuubi we liyinza okuddiramu kwe kutegeera nti ekituufu kiri nti emmere yandiddamu okulabika singa America enaakola ekyo kyekoze Ukraine kyerowoozezzaako nti mazima bagenda kibayamba guwamma balyoke batambulira omulunya mpuliriza ebyo bwe bityo bwe biri kyokka era olupapula lw'amawulire olwa Reuters lwabadde lumaze okuwandiika nti mu White House bino tebibadde tebivudde mu Ukraine bivudde mu White House amaka agobwa president mu nsi eya America babadde bamaze okuwandika nti bali mu nteekateeka okukwasa emizinga egikuba amaato bagawe Ukraine mu ngalo mu buliwo siga nti tuligaleta bagabawe mu ngalo kakati kiri kye gami nti banoonya wawe ganaayitira kubanga noono nakubulire nti akayina abiri otega kalaba ate ebyuma bino oba olusa babyeguya biri bya buseere kakati tulina bituusiza ddala kakati era waliwo abakugu abategeezezza nti emizinga gino bagirabiddeko ddala kale no eyo ye nteekateeka eriwo waakiri enjala tolya mwana yandigaana okukwata abantu olwakino singa kyokka olunalwo olutalo olulala kubanga olwaleero we bukeeredde gwe mulungi ampuliriza bwe nva mu birango ŋŋenda kukutegeeza nti Russia okusinziira byendaba wano era abagiwagira nammwe kanveyo mbabulire nti ye Russia esala magezi okwanukula ekyakoleddwa omukago gwa nnatu weekend egenze okutuuka lwadde lunaku lwa kusatu amawanga Finland negwanga Sweden gamaze okuteekayo ebiwandiiko byago ebisaba okwegatta ku mukago gwa nnatu kakati ekyo kyakosezza era nekiretera Russia emitaafu mu kyenyi newankubadde nga byayina okukola ayinza obutabyogera kati kyokka yanyiize era n'akangazza kakati defense minister Sergei Shoigu avuddeyo n'alangirira nti nabo kye baliko olwaleero bagenda kwongera okuwandiika amawanga amalala bagasikirize gajje gabeegatteko olulyoke lukoye okwanukula ekyakoleddwa wiiki eno newankubadde tekinnaba kugwekereza naye nga obukodyo bwakyo bwonna bwakuggwa era mukulaba ng'amawanga okuva ku Finland Finland ne Sweden beegasse ku mukago gwa nnatu kakati ne Russia yanukudde neega nti nabo buno bwe buufu bwennyini bwe balimu amawanga amalala mangi bagenda geesibako balabe nga gajja gabeegatteko olwo lulyoke lukoye kakati era Russia tekomyawo olwaleero ababaka mu paliamenti abava mu kibiina bakiyita United Russia Party kino kye kibiina Putin mwafugira bavuddeyo ne baleeta ekiteeso ne bagamba nti bannange muve mu kulyanga Katonda ajjula tutandike tuwandiike etteeka liyite abasirikale okuva ku myaka 40 nabo tubawandiike mu gye ery'eggwanga lino kakati nno kano kabadde kabonero akalaga nti Russia ekkiriza nti ekituufu yafiiriddwa abasirikale bangi ekyo kimu ate ekirala nekiba nti kitegeerekese nti newankubadde mu nsi ezisinga obungi abavubuka be basinga obungi naye seba abavubuka boolaba abo batuuka ne bakoowa ekintu ne bakikooyera ddala nga nti
tetoina byotunyumiza byatwalwana toina byotunyumiza ndi atewe rwali weruti ebye byafayo tetubina nekatiba nabe myaka ana mukuru munabwa ayinzo kuba nnyonyole enshonga ne bagitegera chokajukira babadde te bawandikibwanga mu majje ngapote baba yibate baba wabakandi a katuyite abaana bano kuba ku myaka 18 bebali mu mateeka okutuuka mu myaka emirala egisaanidde nga naye tegiwezaana be baba badda mu majje bajja kukuba emundu ne mungu afata abaali olunya mpuliriza kino kyatuuseewo olunaku lw'eggulo omulenzi ow'emyaka 2 omusirikale ali ku ddaala lya sergeant mujje erya Russia bwe baamututte mu kkooti eye Ukraine omulenzi n'atuuka nakkiriza abaga tsomolera mu bitundu tundu baga nti ekitufu omulenzi ono n'okutuuka okukkiriza nti kitufu yatto musajja nga te yeewakanye nako kyenkana yeerumiriza bwerumiriza musirikale owense yarasha mu kifo ky'okwewakana n'okwerumiriza yeerumiriza naga nti namutta kati ogwo gwe mujiji omuto mbu kiraga buko obw'abaana bano abato okubanga obateeka mu bintu bye batamanyiiko mutwe na maguru balwana naye ne Soviet Union gye balwanire eyagala eggwanga lya Ukraine libenga teteryegatta ku mukago gwa NATO tebaabiriimu baagala bya mulembe guno omutebi balioke batambule bagende mu maaso kakati gw'obanyumiza biri bye twalwana sematalo sibanyiwe yali akagwa kakati bano nabo bakitebuse ne baga nti obulenzi buno obuto bwa.com tebwagala byafaayo kale katuwandiike abasajja abakulu ab'emyaka 40 n'okudda waggulu kubanga abo waakiri ne bwe baba tebaaliwo mu ssematalo ziri ezaayita naye baabiwulirako bazadde baabwe bayinza okubanga baabibagamba naye gwe teebereza omwana ow'emyaka 21 obe 18 ekitegeeza nti kitaawe ayinza okuba mu myaka 42 kakati ebyo si byangu nnyo kunyumya okusinga bano nga bazadde baabwe baabirabako eri era nga babijuliza babiwerako obujulizi kakati eyo yenteekateeka naye nga mu ngeri emu oba endala kiyina engeri gye kigenda okujeebuulamu eggwanga erya Russia lino nga lirumirizibwa ddala nti bw'owandiika abaana kwana mu 5 ogenda kuba weekubya ennyondo nga weerumiriza nti wafiiriddwa abasirikale bangi emiwendo gy'abasirikale abafudde mu lutalo luno gikyatankanwa eggwanga erya Russia lyogera mu 10 awo olunaku lw'eggulo lwagenze okuggwako ng'eggwanga erya Ukraine litegeezezza nti waakiri mu mazima gennyini kyetwogerera ddala kyekituufu abasirikale ba Russia abawerera ddala 200,000 nga mu kakaaga awo tumaze okubatta era tubasse akati Russia ekyo tekikkiriza naye kino kyekola kino ky'okuwandiika ab'emyaka 40 kyekiyina obuzibu obugenda okuvaako okulumirizibwa nti ddala ddala okuva lwe wasindika y'abasajja bo baafa ekituufu olwaleero nakubuulidde nti bano batandise obuteewakana waliwo omukungu wa gavumenti omu avuddeyo naye n'ayongereza ku bizza ebyogerwa ebibadde bitali bya bulijjo abamajje n'abakungu mu gavumenti okubanga bwe bavaayo ne boogera olwaleero omukungu oyo ayogedde n'agamba nti ekituufu tulwana n'eggye lya Ukraine naye liri kuba kubanga ekituufu twagenda tetumanyi nti kyenkana obukodyo bwe twatwala babutusinza kati awo ensonga nebanga kugwa draw ate bano bwe babaako amaanyi amalala jjukira n'omusajja oli gwe nagambye ow'amagye naye yakyogeddeko nti bano balina amaanyi amalala ate nga n'obukodyo kyenkana ffe twabubawa kati tusobola kubaako nsonga bw'ogiwakanya nga gw'olwana naye mwenkanankana alitendereza naga nti ejje lino ly'amaanyi tolina nakyoyinza kulikolako naye Bungereza naye erabudde nti mu butuufu ebigambo ebiriwo byamazima wadde tuyinza obutaagala biwulira bo babungereza sinze bungereza ne banywanyi baabwe bayinza obutaagala kubiwuliza nti naye obusajja buno obwabadde mwazo vusto buyinza okubanga mazima bungi bwalekulidde obukunukkiriza mu 12 Russia naye ezoogeddeko naye nebungereza nayo neejuliza neega nti ekitundu kye Mariup singa tekuube kusaba nnyo Russia yandikuuliita nakyo ate bwemala okukuuliita nakyo edda ku ddoni baasi kubanga obusajja buli bwe bubadde busibyewo ekitundu kino eky'emariyapo kakati mu mbeera eyo bwe buba nga bwalekulidde nga ne Russia ekijuliza ne Bungereza.